Wabadde w'essanyu ku kkooti ewozesa abakenuzi n'abalyako ekkololo oluvannyuma lw'abannakayunga okwaniriza omukiise waabwe mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Ate nga ye minisita omubeezi ow'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Amos Lugoloobi oluvannyuma lw'okuteebwa ku kakalu ka kkooti. Lugoloobi yeeganye emisango okuli okubba amabaati lusanvu ge yajja mu yafeesi ya Ssaabaminisita e Mukono. Muwakiso n'ekayongera okusinziira ku bawaabi ba gavumenti abakulembeddwa mu Stanley Baine ne Jonathan Mugwanya. Kigambibwa nti yezza amabaati 14 wakati w'ennaku z'omwezi nga 14 omwezi ogw'omusanvu wa 2022 okutuuka mu gw'okubiri gwa 2023 neyezza n'amalala 13 okuva mu gw'okubiri gwa guno omwaka paka mu gw'okusatu nga 16. Bannamateeka ba Lugoloobi nga bakulembeddwamu John Isabiri ne Tone Tumukunde. Bategeezezza nti Lugoloobi alina endwadde zitamukkiriza kubeera mu kabula muliro. Omuli ne sukaali ate ne bongerako nti yaakamala okulongoosebwa omutima omwaka oguwedde. Oludda oluvunaanibwa lwanjudde abeeyimirira Lugoloobi. Omubadde Maria Munayigago omubaka omukyala akiikirira Namutumba mu Paalamenti. James Kakoza atuula ku lukiiko lw'amawanga g'obuvanjuba bwa Afrika. N'abalala bangi. Wadde ng'oludda oluwaabi lugezezzaako okulemesa Lugoloobi okweyimirirwa. Ayimbuddwa mulamuzi ku ddaala lya grade 1 ku kkooti ewozesa abalyake Asimwe Albert ku muwendo gwa nsimbi za bukadde 10 ez'obuliwo n'abamuyimiridde obukadde 10 ezitali za buliwo. Having judiciously and meticulously weighed one factor against the other, I'm inclined to grant the applicant bail on the following terms. One, the applicant will pay a cash bail of Uganda shillings 10 million. Agenza okufuluma ng'abawagizi bwe baagafunye eddawa bweru wa kkooti nti ateereddwa era balabiddwako nga bakuba emizira mu ssanyu. I was able to get a lot of money. Twogeddeko n'omu ku beeyimiridde Lugoloobi era nga ye ssentebe wa NRM mu Kayunga Moses Kalangwa era atugambye bw'ati. Today we have a celebration, all of us, all of Kayunga by the way. These people, they are coming from different places to come and see his honorable. Lugoloobi alagiddwa okudda mu kkooti ku misango gino ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu.